Nga waakayita eddakiika 26 zokka, Bobi Wine avuddeyo n'ayogerako eri eggwanga era ategeezezza ebigambo bye ku mukutu gwe ogwa Facebook ne social media platforms endala. Ategeezezza eggwanga nti eddakiika ntono emabega ab'amagye, abasirikale oba bakuumaddembe, oba oyinza okitwalira wamu nti ab'ebyokwerinda, bazzeemu era ne bamenya amaka ge ag'emagere ne bayingira munda. Bobi Wine agasseeko nti bukyanga bagamenye ennaku z'omwezi nga 26 Januari w'omwaka guno eno we yali atandika ne bayingira, olunaku olwo lwe baatwala mukyala we nga kaguddeyo paka kati ali mu ddwaliro, ab'omu nju ye tewaliwo n'omu yasigalamu, ne bamenyaamenya endabirwamu, ne bamenyaamenya ebintu ebimu ebyali munda, ne batwala n'ebimu ku properties ezaali munda ne documents ze baali bagezaako okubeera nga bakwata okuva mu maka ge, era we batu ne batwala. Agamba guno omulundi gwakubiri. Ekisookera ddala, Bobi Wine agamba tetumanyi butuufu bwa item mmeka oba kinaki kye basobola kubeera nga bawamba oba nga batwala, tetumanyi documents ki naki ze baatwala, kubanga n'ebyasigalamu mu nnyumba yaffe tetumanyi item ki ezasigalamu. Olw'ensonga nange kenyini nasemba okubeera nga nkuzanyira akatambi akasembayo wano eno, Mikie Wine, Banjomani, Irene Kayemba, baganda ba Bobi Wine, baali beesitudde bagendeko mu maka ga Bobi Wine basobole okulaba embeera nga weeri. Abasirikale oba abakuumaddembe babagaanira wabweru, tebasobola kubeera nga ba accessinga amaka ga muganda waabwe ali mu dduka dduka. Kati Bobi Wine agamba n'olunaku olwaleero kyazzeemu ne kibeerawo. However, guno omulundi gwakubiri, naye ng'ate property yaabwe kati bagiri wabweru. Mu kusooka baalinga wabweru wokka, naye kati bali wabweru ne munda ne mu nnyumba. Bali wabweru bwa geeti, bangi beetoolodde, bali munda mu kikomera, munda mu maka ge bageetoolodde, kyokka ate ne munda mu nnyumba. Mwana wattu, tekikutiisa oba tekikanga kubeera nga batuula ali eri ku ntebe ne basooka bajjayokko otuzzi otunyogoga mu firiji ne banywako, just in case ennyonta ebaluma, sinakindi ne bagamba, "Owaaye, engeri etuluddewo ko wano eno, lwaki tetuteekako kaawo ku makoloni ge gayanguwa okujja?" Ne beefumbirayokko ekyokulya ne basobola okubeera nga beeriira. Bobi Wine agamba akyali mu bweraliikirivu ku ki naki ekiri mu kubeera nga kitakinga place mu maka ge. Tamanyi ki kye bayinza kubeera nga bateekayo after okubeera nga babaddewo bingi bingi bingi. Naye ddakiika 26 emabega Bobi Wine avuddeyo n'atutegeeza watu. Ngenda sigala nkuwa updates. Gwe kyolina okukola, subscribing nga notification bell, ebisigadde obituleke. Kyokka ate wano ku SMX Media nkutegeeza ku muzeeyi Waswa, gyavuddeyo okubeera nga agenda kukumira kyoto, kubanga ye mukumi wa byoto. Wasiraana, tolina mukisa, olina ebyokoola biteega, oyagala mulimu, oyagala musajja, ye akukumira kyoto era akugamba nti Ebigambo bino bituuka eri omuntu yenna ng'ebizibu byakukwatira mu mmanvu, ng'ogezezzaako buli wamu okubyetakkuluzaako, wabula n'okwotakwota mu ga bwanda. Omulongo Waswanga Muluuta Nsozi akusabye okkalire, kubanga zebulemba okukunaazaako amaziga ng'oyota ku byoto bye kafuumuula bibamba. Gwe wenna ng'ogobye ku mpapula ezifuluma eggwanga nga byagaana, k'oba ebweru wa Uganda ng'obutuuze bugaanye, amaka gakulemye, emirimu gitabuse, bizinensi ekunyiye, omulongo Waswa ye mutuufu okukuwonya embeera ya mbulabutuulo ng'agenda kukukumira ku byoto. Kuba ku ssimu 0752 28 09 10, awo mube butoola n'omuluuta nsozi, olwo ye alambulula ebikutte entimba n'emigadde w'anaakuwunzikira nga weeyagala ng'ebiiri gye ebitannaba kugwa kyankooto.